coach of Burkina Faso trying to tell the footballers to spread out. Timu yagwange yompira ogwebigere the Uganda Cranes esubiddwa omukisa okuyitamu okuzannya mu mpaka za AFCON 2021 ezakamalirizo bweremeddwa okukuba eggwanga lya Burkina Faso mu mpira ogw'okusunsulamu oguzannyiddwa akawungeezi ka leero. Omupiira guno oguzannyiddwa ku kisaawe kya St Mary's Stadium ekitende guwedde nga ttiimu zombi tewali alengedde katimba ka munne. Abazannyi Farouk Mia ne Ibrahim Orit be basinze okulaga omutindo omulungi mu kitundu ky'omupiira ekisoose newankubadde nga tebasobodde kuteeba. Ate mu kitundu ekyokubiri omuzannyi Godfrey Waiswa avudde ku katebe yasinze okukolesa omutindo omulungi mu kitundu kino. So, again, Uchaya is beaten. It's a run for Bayola Barosh. Uganda Cranes mu mpaka ez'okusunsulamu eri mu kibinja ba ne Burkina Faso, Malawi ne South Sudan eresigadde mu kifo ekyokubiri ku kimeeza n'obubonero 8. Burkina Faso ye kikulembedde n'obubonero 9, Malawi mu kyokusatu n'obubonero 7, ng'ate South Sudan yesembye n'obubonero 3 bwokka. For Uganda, rather the referee says the throw for Burkina Faso to the disappointment of tugiddeko n'omutendesi Abdalla Mubiru n'omuzannyi Dennis Onyango ne batubulira ng'omupiira bwe gutambudde. Reserves zisanyuse nnyo naye zasobodde okutuwa tumwebanzirwa okufuna akabonero kubanga era mu buli ngeri yonna twandibadde twetaaga akabonero ne betwandibadde tugobye ne betwandibadde batugobye ne bwelidro mu buli mbeera zetwandibe twetaaga akabonero e Malawi. Tusagolinzemu n'omupiira ndoza tubadde tulwana bulwanyi nago naye ndoza second half bwe Moses was in kisaawe ne youngster Horiti ndoza nti tubadde in control of the game so ndoza nti bwetunaba tutute fight yemu e Malawi tujja kufuna obuwanguzi. Timu ya Burkina Faso yeeseewo okwesogga empaka za AFCON 2021 ate yo Uganda yeetaaga okugwa maliri ne Malawi mu mpiira gwayo ogenda okusembayo okuzannyibwa ku mandeja nga 29. Ate mu mpiira eminala egizannyiddwa eggwanga lya Malawi likubye South Sudan ggoole mu kubeerere, Rwanda ekubye Mozambique ggoole mu kubeerere, ate yo Ethiopia n'ekuba Madagascar ggoole nnya kubeerere. Mainambalira, BBS Telefine, Ageesigika. Burkina Faso love to play very swift and fast.